Wasigadde ennaku 13 zokka abantu mu bitundu gavumenti beyagala okukulaakulanya omuli ne Bukasa kizungu okusengulwa ku ttaka. Okusinziira ku kiwandiiko ekyafulumizibwa ekitongole ekivunaanyizibwa ku butonde bw'ensi ekya NEMA nga 5 omwezi guno. Ettaka eryogerwako litwaliramu ebitundu omuli Kinnawataka, Kasokoso, Kiganda, Kirombe, Nammanve, Bukasa n'ebirala. NEMA lyegamba nti abantu baalyesenzaako era nga kati gavumenti eryetaaga okubaako byekolerako. Wadde ng'abatuuze b'ebyalo ebirala ebiri mu mbeera y'emu basazeewo okwekalakaasa okuwakanya enteekateeka ya NEMA, baabe Bukasa baliko enteekateeka ey'enjawulo gye batandise era ng'eno y'ey'okwewandiisa okusobola okuzuula omuwendo gw'abantu abali mu kitundu kino. Bano omuwendo guno gwe basuubira okukozesa okwekubira enduulu ey'omukulembeze w'eggwanga oboolyawo kw'anaasinziira okubaddiramu. Mu birala abatuuze bano kubasibiddwa olukoba mwe muli omusango gwe baawaaba mu kkooti nga ne gye buli kati tegunnasalwa, ssaako n'ekiragiro kya kkooti y'emu ekikugira NEMA n'ekitongole eky'ebibira ki NFA okubasengula ku ttaka lino okutuusa ng'omusango gusaliddwa. Kati otyawukana ne tubawangula ne babawa odda nti teri muntu kutusaalimbira kubafe batuuze tebabeerako kikolebwa ku ttaka lino, mpozi nga tebagenze mu kkooti ne bafuna kkooti odda esingako eno gye tulina kiragiro echa government echi mu constitution ya Uganda yateka ko amateka agalabirira ebyobutonde. Abatuuze bano balangidde NEMA gye bagamba nti ekozesebwa abantu ab'olubatu abalina ensimbi ennyingi okubagoba ku ttaka. NEMA era nga bw'owulidde nti NEMA kirema nze toyinza kujja eno Bukasa wenzimbye ku busozi ennyumba etemagana n'olekerera Sudiro yagende munyonyo n'aziika ennyanja yiika 10 nga mulaba ng'ensi yonna eraba. Kaakati nze simanyi mugagga ki asinga gavumenti obugagga mu Uganda asobola kugamba nti na abantu bano abangi baveemu ku lw'omuntu omu yekka yekka. Abakulembeze b'ebyalo beewuunyizza nnyo okuba nti gavumenti y'emu ebadde eteeka ebyenkulaakulana mu kitundu kino okuli amasannyalaze n'amazzi ate y'ebeefuulidde okubagoba mu kitundu ky'ekimu. Bano bagamba nti basobeddwa ekane mu kibira. Tuzimbye ennyumba ez'obuvunaanyizibwa ezisulwamu, enguudo tuziyisizza, amasomero amalwaliro, amazzi, eky'okukukakasa nawe okirabirako nga n'amasannyalaze kubanga nze ennyumba mwensule. Emanju wayo sirina yodamu. Wano wenderera abaana bange wembeera okuva lwe twava naguru sirina wantu wonawona wemanya. Kati essuubi ly'abano liri mu mukulembeze w'eggwanga gwe basuubira nti bw'anaaba ategedde omuwendo gwabwe ajja kubaddiramu ayimirize enteekateeka y'okubagobaganya ku ttaka.